nzewaso Emmanuel mwebale nnyo kubanga tusinzira ku Uganda lifestyle muri mutya olamwe mukwasaganya katusubire muri bulungi nnyo. Yes, njagala obategeeza n'essanyu eringi nti abalwadde abalala basatu basiibuddwa okuva mu ddwaliro. Yes, abamu ku abalwadde bano abadde abalwadde bakawuka ka coronavirus oba olwadde omanyiddwa nga COVID-19 basiibuddwa ne beegatta ku muwendo ogw'abalala bana abaasooka okusiibulwa. Last week twasiibuddeyo bana, leero tusiibuddeyo basatu. Okusinziira ku Minister of Health batugambye nti eri abalala 10 abasuubira okusiibulwa maybe week eno, kubanga kino kye kibinja ky'abaana abaasooka okulwala 17. Yes, ekibinja 17 abaalwala sofa ku 17 bakasiibulako abaana 7, sorry, bakasiibulako abalwadde 7, esigadde 10 betusuubira nti bagenda basiibula essaawa yonna mu wiiki eno. Kiba kitegeeza ki okusiba ku program asawo gye baliko 17 eri bali bazo kugenda obulungi, tulina batusigazaayo abalwadde 3-6 bokka. Are we together? Tubali n'abalwadde 54, abaana baawona ne tusigaza 5, abasatu bano bagenze. Kitegeeza ki? Balinga 36 basigaddeyo bokka. Nolwekyo kino kiba ky'amaanyi era kiba kizzaamu essuubi. So kizzaamu ddala essuubi nnyo. Tujja kwebaza abasawo bonna abakoze omulimu ogw'amaanyi ennyo. Abadde bano basiibuddwa naye for security purposes tebakkirizibwa kulagibwa mu kamera. Eriyo abaana bali ku mukutu abadde bavuze enkya n'eggulo, abalwadde baliwo mbatulageeko, banange issue si ya kulaga balwadde. Ne bagamba abalwadde bano batono nnyo okubalaga mu public, ensejja babuula. Tuzo tukikkaanyiza ka njagala tubeere bantu bakulu, tubeere bantu bayivu, tubenga abasomyeko ekimala, tubenga abalinye kunyonya abamu. Tuleme kubuuza bya kisiru nti mutulage ku balwadde nga wenda bamukola. Are we together? Ne weyandibadde ggwe tewandyagadde kulaga ku nsi. Singa tubalina abalwadde abasukka mu 5 wandigambye tubalaga ensi kubanga baba bangi nnyo. Ne bana abalwadde batono nnyo okubalaga ensi. Are we together? Abantu bajja tandika omubuula, balaniko beewala, balaniko bayita ku bbali. Abaali basomye obusawo bamanyi etteeka erimanyikiddwa nga patients confidentiality, mubankyogedde bubi, patients confidentiality oba kiyite okukweka ebyama by'omulwadde, nti omusawo talina kumala googera kyama kya mulwadde, najjanjaba omulwadde nti yadde mulwadde waaki, nti wampanama oba entunnusi, tekikkirizibwa ekyo. Omusawo atendekebwa mu bye balayira oba gye bayita oath gye balayira, muba mukuuma amateeka n'okuuma ebyama by'abalwadde baabwe. So saagala mudde ku mukutu kutandika kusaba balwadde mutwaga atubalabeko. Temujja balaba, ojja kulinda jajja walwale gw'oba olaba. Because tubagambye enfunda n'enfunda nti abalwadde bano they need privacy. Muli mukutu kompeyaringa n'Abamerika, Abamerika balina abalwadde 45,000 oba okyakweka ki, tewali. Kitegeeza ensi yonna ndwadde balina abalwadde balima 5,000 mulenga kutukompeyaringa nabo. Mutukompeyaringa n'ensi ezakafisa 2,000 ng'obulwadde bufuuse kya bulijjo. Bano abalwadde batono tebalina ebyama byabwe binoterekebwa, kubanga kukyalo ne bamanya nti oyo gundi yalwala coronavirus babajja mubuula. Olaba ne minisito bazaayo emaze genda ku byalo kwe basula n'esomesa abantu kibannanga obulwadde gundi akomawo naye temumubuula. N'olwekyo saagala tudde ku mukutu tutandike kusaba abalwadde. Muli mu commenting ebintu by'ekisiru mbu abalwadde tembalabako, mwagala kulaba abalwadde. Are we together? Muna atusonyiwa okuyomba naye ekyo kye mwogera si kya bugunjufu. Abayibuuza temuli wano temanyi kiri ku ground, musirikeeko. Nabagamba saagala musabe essaala abalwadde kweyongera mu Kampala. Olunaku lwe baligamba nti nnyoko ali ku kitanda yalwadde corona togenda kuddamu kubuuza muwendo gw'abalwadde, togenda kuddamu kubuuza kifaananyi kya kukikulaga. Njagala nnyoko alwale bamukube ekifaananyi ng'ali mu kalantiini bamuteekeyo ku mukutu, tulyobona owulira bulungi. So tubeere bantu bakulu, tobuuza bifaananyi by'abalwadde gye biri kuba tebifuluma, naffe bannamuwulire tebabitulaga.
niyo bwa kumujjako interview kitono nyo choyinza okukola kumukuba kamera mugongo oba kumbulalinga kifaanani kye tutegereganye bulungi so mwongere kusaba busabi omwendo gwabadde gukende tudde mutukole so sikudda mutandika kubuuza baladde bali luddawa mubagaza ki mugenda balya mugenda bajjanjaba eri abalaba ne bakomentinga ebyekisiro ebirala nti fe Uganda endaga atuwali jjawa erijjanjaba lunde ne bawona nabagambi this is the blessing of God bwe kibanga tusobodde okuwona what do you want else mwagala tongere tulwale eggwanga lisaanewo oba mulekeraho okubuuza ebintu ebyo bitasaana mbu ate abalaba bali luddawa oli se wali mukwewuunya nga muwonye mangu wade mwagala tulwale tufe oba nabagambye obulwadde bwe tubina ddagala bu responding according to immunity yo amaanyi gogo omubiri go okulwanyisa obulwadde kwe kuwona kwo abandi badde basanyuka nga bannammwe bawona ate muli mukubuuza bya kisiru bitasaana munaatusonyiwa naye temudda mubuuza bintu bitajja sababu sabi saala obulwadde bukendere bukendezi abantu bave mu kalantiini abantu bave mu lockdown gye tuli mu kaafi yeggweewo obwavu butulumye nnyo tuddemu tukole todda mukasondako olw'okubeera data ow'obwereere olali kukuweereza bintu bya kisiru bitasaana ku mukutu mupositiga ebintu ebitegeregeka bannange omuntu musabire saala awone buwonyi atha nikudda mukubuuza abalande bali bameka mulekere obuuza ebintu ebyo kyanne kito nze wasemangeri.